abantu abetaago ku advise. Yes, what the dedicate and the moon and abichi. Mm. What we said about kuwata mutuga nchino che mwakoze sechi tu. Love ya kamera. Ngafe ah ngalavu ya kamera. Omanyi wegendereza nyo kubera celebrity. No attaching ako omukwan. Gan. Kibinyo kati kino che njagala bayige one. Kubombi ali celebrity aliomu. Hey. Muna. Eya ndala. Ah Derek ngabona alaba ngabola ba ngabola ba dokita muzanerema. Kali, mkutu kwa Uganda biogere kwa olio, na jesinzi lukubwa tengo tulaba. Nze kakala mde ansa, nine athari kukamera, tuchaneka uvinika ya anja, tuko miyo mchundu cha pechi, choku satu. Tusinzi ndewa nene mtu ndo kuofisi ye, na ya kugama nti, ageza kupatenga ya amba kuwa antu, abafunyo obuzivu mubu. Saidi zeye, bweru. Na abo bonango ya gala genda bweru, kuita makuwa matufu. Wafetelibi ya kuko sibwa, kwa kastobi chawa. Ukoye bana babasendo bwo. Nakugamba abaida inakugamba ku sister wangu na sister wogendo twala. Kati nze nja kubamba we chipale chetu ve. Ruko chifananye chitu. Namba jibawe. So gwewe nali wano Uganda yagala kugenda bweru. Obagu oli bweru eyo ina brother otu yagala nakomuwa sente. Zona otyaje munne wali wabachala bali mu America eyo na basajja. Nenga bayina baganda babwe bafuke kizibu ma family. Abantu awo mubatuwe tubatwali bwe. Osobola okufuna yakasende katono nnyo n'omuteekamu n'agera n'akyusa obulamu bwe n'ayiga okubeera omuntu obuvunaanyizibwa. E Calvin nakunyumizaako ku muvubuka ali ekkata awo bwe batwala wanene bagayi bali bwe batwala ba kampani banagikugamba. Eyali akola mafuta. Bamutwala n'akola bamutwala bamugaga agenda kukola mulimu gwa kuyaba ku chefu n'amaliza nga lisaba omuvubuka oyo yagenda ku ministry. Obagenda. Kata. N'abatwala. Ngwalinda kugenda mu kkooti. Ntajja kufuna justice. Ayi for real? Yeah. Ngaina gundi promise as in. Njagala njagala ugoberere issue kata lyegwanga linabera mu banga dene so bwe nkugamba ntajja funa justice nkimanyi bagenda kumaliriza bamuziza wano katalina kyafunye kuba oli bawalabu justice entufu waino kujifuna wano Uganda aino kuba company ya mtu waleyo mateka ya mtu walira kumulimu omukyamu oshagera bulungi so atolontekane company eyo olwokulimba government ne approving omulimu ogutaliyo. Atene government okuwa omuntu oyo clearance ogenda yo kumulimu ogutali mutufu. Awangwe nyo okufuna muwe wano. Kati aina kudda. Kwa problemi tajia lutegira. Aina kudda wana. Aina kudda wana. Kwa tagane Minister of Labor, Gender and Social Development. Nenga bigwa. Bija kugwa bajia kumusa surano nyo mtu mutufu yezi. Baida wai. Ndoza chemba nkola Ibra. Ibra buli katami kima kola nga baka muweleza. Anina chie unye sali ku ofisi ya wa sajawali. Atunde tabao. Nenga ati wabatuwa nemu kochi. Ati chocho chengu gami. Nenye Ibra wali kochi. Ati chengu gami tajia kufuna justice. One. Osula mu accommodation ya basaja ne mero ya kuyaru. Yes, sebo. Nenga muli mu koti na wo. Yes, sebo. Wano ya yefudu. Kati chengu gamba. Abantu bonna baze baloopa ku Minister of Labor mawanga agebwe. Minister of Labor ezo kyeziba yamba kiba kimu kya kubazza wano ate nga teyeba cause lwaki baba baloopi. Minister teziba yamba ziba deportinga kubazza wano. Eri. Sikuba yamba for justice. Anti baliyo waliwo abantu abali bangamba nga waliwo omukyala amwita na kyeyuna aliyeyo mu kata nga agamba nze eri eno kata naye kata enegenda kuhostinga World Cup. Kakati batya nnyo bad image eri eggwanga lino. Andi wano batya nnyo bad image. Kyovola bogenda mu kkooti ne bakuzza wammwe. Tebaagala kubamalira budde. Tebaagala kubamalira budde kuba ogenda otunuulira n'endagaano ze wasayininga. Bo abekkata. Wano bajja kugamba gwe gw'omulimu gwe twamuleetako. Kati aba yamulimba ali wano Uganda. Kyobandi problemu zonna z'ofunye bwe. Kyabadde kyandibadde kyamakulu kusooka kupininga kampani ya wano. Oshitegeera? Eba naye abasajja bannanyini kampani za wano nga si bangu. Amateeka we gali. Balina arrogance. Baba lwaki oba lwaki abannanyini kampani abasinga bava mu side yem. Balowooza ndi bo bamaanyi nnyo. Nze pasenali natuukirirako oko nannyini kampani eyo. Samu wa chance musisinkana ne mmanya nti something kisobola okwapeninga. Bali so arrogant. Naye nina alowooza ndi owning ense. Ya namanya nti gayo lyali mu buzibu. So naye ng'ekikulu ge mateeka
kuba amateka bijanjaro obiliano byejusa mutumbi so amateka go siga supidi nenga tega guka yali no kujja wano to following ensongezo ne ministry baja mudiria. Okay. Kali, ndoza katumalileo dalalumu nesongeno kavini. Wano waliwa mubanga lati wano Uganda. Waliwa abana abikolera erinnya mu ngeri emobenda. Sebo twatandise funamu wano ba Kim Kardashian wano mu Uganda. Baba bana Uganda. Nga baina bajita power couple. Abantu abo nga basibula okusalira wa abalala mu ngeri emobenda. Ne wakubadde esere singa tekibeera kyangu. Kutu gwegumu wali wa abana bebayita ba Derrick and Mona bali bakoma wano mu Uganda mwebali baina ebintu byebakola nabalala ke wa radio yawo nga wamoze radio nga bagenzeeyo nebala bako wa Spice Diana bo bali bagenze kufumba mmere bakola bichi something nawe mbagobereramu ko mu ngeri emobye naye nabanga kapo yaabwe babanga ebibaliko bya love bya ddala ngetambula naye nga wamanyi wano ebiseera ebisinga obutayagaliza webuli mu ggwanga lino waliwo omukyalo omulala amanyiddwa nga Don Asia. Ateeta bali bulungi alabye ddala buli kye bakola bali mukubuzaabuza abantu katikatika nkubuulire mulimu abantu abeetaaga okuwa advise yes wadde Derrick and Mona na biki waliwo ebiseera we tubakwata mwetugaa nti kino kye mwakoze si kituufu laava eya kamera ngaffe nga laava eya kamera omanyi weegendereza nnyo okubeera celebrity n'owataakingako omukwano kibi nnyo kati kino kye njagala bayige one kubombi ali celebrity ali omu muna eya ddala Derrick ngabonalaba dokita muza nerema hindako muna chichi yakola bichi nanti si sera muna serebu muna ye serebu vego tumanyi yakola chi kubera serebu si serebu serebu maicha chitegeza ye muntu gwetumanyi gwe muntu gwetumanyi serebu chilala no bututumufu. Anyway, kati kasaka kumbuza kwa chino kama vini katena kumbuza. Muna chichi ali chichi tufu. Nani kati muna. Anyway, yava wanonga chichi. Nyala kugata gato wa sirebu je buva. Muna yava wanonga made. Nagendo kule mirimu ya chitali chizi chibi. Ne one content maker. Ndi ye mwenyini creator. Sobo lo creating of video. Obwa mtu tumula. Wachitangela? TikTok ba, nze sina kula wako mtu wali creative actually. Hadi, one, muna wali creative? Nche mbade kugamba. Katinzachi kugamba. Oh, ok, kama kugamba chini. TikTok. Yotuwa tunuonya wa mtu wali creative. Ya debo bala gamba, nti wali creative. Sina mbala bayo. One, muna. It's like, mtu wakue ranga nda mchimbiti. They are not comedian at all. Kati wali church too. Bemozi. Okay. Omwemozo mumanya ati generation eje creating abantu banzo. So kati this generation is babemo. Omwemozi. Okay. Mulimu omusajja gwenyinza okutwala ewamu okwanjula. Character ya yori guy Dumba. Yayimba yimba obuyimba kati so mwana abo mwe bali. Si comedian. Si comedian si muyimbi. Ali awo. Omwemozi. Akopulima. Na babu oyo namulete wanga. Ye kubuza ati babawo akola mulimu chindi mwemozi. Kamba gamba kanji jenji jana jambia. Kanji jana musomu ko. Omukwa kena mula wanga mwemozi. Jana jambia. Kasta mkubuza mwalange ndi musajja wale sakola mulimu chi. Ndi mwemozi. Simu yimbi. Simu zanyi wakatemba. Mwemozi. Nisime jejitwa imirira. Ne enewe. So ana chatu gamba muna kusaiza mu saza ka kilimi. Yes, muna is a create ina creativity. Creativity. Okay, mugwemozi bwe achiteke achitwala beyond. Before katana joininga TikTok, twali tumo supporting anyo ku Facebook. Botunulira video zenka denda uzanze ya singa nga okommentinga, nokupushinga, kusharinga, nokulike. Ze mulabide ku Derrick. Nga aline Derrick. Bwe wasoka kumanya Derrick. Bona la wala bajesti babili ya. Kati one Derrick ya buki de kola chi etambula. Bona mulenzo nako na laba konga aleka baye David. Kati awo bona balo babuki de etambula, babuki de masanyalaze ga muwala. Hey. Ochegera. That's why twavayo nyo kulabo muwalo. Nti kino chobuki de chigenda kusula. Olina abantu abakuwagira nga bakwegomba nga abasajja. Chovola nti abayimbi.
Tebala gaba baba abwe. Mwaba dene Spice Diana. Kutuloza anti taina basajja wa mulia. Jebali na hewa liyoba la vieko. Shiba karunji. Waliyo la vieko bawe. Uchekela burunji. Buli duwaba ngocha alimu imbi muto. Oba muntu ye na muwecho chokola ngoli muto. Nocha atachinga kufula gati wa otuse nyo. Chigenda kuswa. Chobala entalo bafunye nyingi. Nena kusala mwechirimi. Kila wiko kuwa bana ba TikTok hawa, bafunye yo some idea, wana jita idea. Nti omuwala ainofuna yo mulenzi guwa viranga mbao, wa mukazi. Na hati bachikola mbosobi? Yano mulenzi omuloga mnitani, nalini na mkula kwa interview aliyao mulenzi, hirinya limbude mbutwe. Nalini na yeja kredi yao, nalini na mkula kwa interview mkuba neto, nye mga mbati jajikolo ulala. Nangamba, na hizi luka mtau ni wano, nino omuwala aliyeyo, ya ngambi agala tutaniko za nyanga alinga mninga mbawe. As in to collect something like a couple. Hati wa luono mwalo mlala uli guenda wa ya vili kadamo mlala. Niyo ya lia imba ku. Mwala ya mitani. Atis. Brishaka. Ya. Na yali naka linza kala laki mlaba ku. So ndaba ndoza ba ine chintu cha buchibaga lubuga. Hati wan. Aba wala bano wibafu na aba linzi bano. Betuta manyi. Kuchitegele. Yo abalenzi nabo balaganga ababana bo basita. Nandi wano mulenza akala yeteke mu masanyalaze go muwala lokwa muwala amanyikidwa. Atishegeza abale yo manyikidwa. Uri funango mulenzi. Naye akala ye mole nawe. Mushe yalinge content ye omumanya nti ogudde. Alaiba masanyalaze. Ushegera burungi. Gana galenzi gabala. Go gamanya nti omuwala yesi mukwanye. Omuwala na amanyikidwa. Nini nange njagala kumanyikibwa kuba already account zaabwe ziba zaako nadda. Yende burungi. Kati namukwanirawo naberawo chobola banti bakulietinga ne YouTube account somugrenza amala bagezi bazichusa. Ngamala rajigatta. Gundi andi gundi. Gundi andi gundi. Olumala kasera katona yagala kumanyiza abantu ndi ye najizayo muyiye mutambulirawo. So bagezaako okuba ku fame y'abantu ne popularity yabo wala. Okujitwalako ositegera kati kye bafunye omulenzi buli lwala baka akaunti ke kakonye nga akwanayo muwalo w'amaanyi tegeza abawala be b'amaanyi ku TikTok. Yes, mulimu abawala b'amaanyi n'abasajja b'amaanyi ne most abawala be b'amaanyi abasajja b'amaanyi anasimanye nti muna ate yali sirimu munna ne manya ate omulenzi yali sirimu. Yes, muna yali w'amaanyi nnyo ngali creative kati ngali creative. Omulenzi bw'alaba nti omuntu wano w'amaanyi nnyo nze akaunti zange zaakonadda wakibuukiraawo. Bwamala okukibuukira alaga nnyo nenge bibyo nakozesa muwala nsobi. Kubanga bwe buli ky'omuwala oyo n'amuta, omuwala n'agenda kuswala okudda eriki? Okudda eri public. Kuba omusajja gw'obadde weemoola naye agenze. Bino ba Spice Diana baabiraba. Era kye nabadde njagala ng'omuwala akope ku Spice Diana n'abayimbi abalala bajja meeting. Gwe tolowooza nti abo abayimbi basiru obutalaga baagala abaabwe. Tebaagala kusheyalinga power. Dine bw'omwawukana naye. Kibi nnyo era kya bulabe nnyo okutandika okusomwagalwawo mu kamera ng'oli mwana muwala. Naddala egyo emyaka emito. Kubanze nkubuliro oyo si yasembyeyo. Ate era si yajja okuddirira abagenda okusembayo. Ana laba n'oli omulenzi oyo David, simanye David. Nabulabako ali omuwala yali amukolako interview bali mu Dubai. Ng'alaga nti ate kati ye ngendo mulabanga mupya nnyo. Nga simulabanga kuno yengaga ye yasooka ne nono omuwala. Ate kati kye nkugambye bw'otandika okwataakinga eby'omukwano gwo mu public. Public enkya egenda kujajinga ng'ebasajja bakubalira. Nti wali nono. Nyete wali o possibility okubera nga nabo bazanya ngo oli omulenzi wali. Atanga cho inza kutumatiza. To ina kucho inza kutumatiza. Nyete wali chaliwo. Kuba bwa muva yo ne mukola ne video nga muli ku live ne muga mwe ya gala tofe tu wakanilewa. Singa bifuma mu content nga temubya temubi kiriza nti mwe ya gala. Then autusobola kuchikiriza. Ne kya bulabe nyeri banyinaze. Na ddala abo abafunye amani. Abamanyiddwa n'abafunye following. Temuda kufollowing ya mwokujiga tamu wa basajja chabulabe nyo. Oshitegera? Tedi chabulabe chisingecho. Mwewe mugo mele na nabu minyuwa njija mwola baba kurembeza diya bagaru waba abu. I know. Tedi chikubachi go. Nga mukazi nga kuchayo wa musajja nga kuchayo. Nga mubade mu kamera. Nga mubade mu kamera. Katonda ansasire. Oshitegera? So, mugezee konyo kulaba anti. Bwobo li self made.
No musajja bwo mufunya asigalenga akole ebibye nga nawo okole ebibye mutambuzo obulamu. Bwe mweta buli omu atambule ebibye. Nga mweta buli omu atambule ebibye. Naye birebe okutandika kwa kumbali. Bwala abayimbi. Kenzo wano yali bawalema. Wala bayo luyimba lwabwe bombi. Eh? Bwe beta buli omu tayasigalawo. Wali wa bino mukolabo yetu gatta. Wali wanti kolabo yetu gatta. Kwezi omwana. Naye bana abantu bano. Era womanyira nti omusajja ayagala kubba bwongo nga kwanide ku TikTok account ze zaakona. Kwe kutandika okwegatta mu content wo. Oshitegera bantu bubba manyisa nti muli kapo. Omusajja alina ku advising akuwa magezi kola bwati nga naye bwazimba ebibye. Era olunaku lw'oli kakasa nti neema agenda kugwa. Dokita Muza kwe kumulaba mu video nga akutte microphone. Tewatu wamula biyoko mvideo jiwa wako ze wana. Nga imba ulu imba. Video vaccine. Nga imba ulu imba. Nga mwali itea mwine. Achoku mwela mvideo techina tabu. Helolo atani ikiriza unamori yao nga atani siku. Ato wabaa good day. Mkazi na yaba agena musura. Mkuwe kizampo ya Fresh Kid. Fresh Kid yaja mula imbula iti. Nsine mmanya ne mwagala nyo. Tuwali tuli yao nga zile senetata we. Nesenga kataje. Nesenga kataje. Ne mama ngazi murese bonna bayimbi. Ushengera bulunyi. Bogeza ako nyo kwete kama manyi gomu tukati amanyi ne bagagabana. Abutata na agenda ko na abamu na umwana na asigala ka abamu. Bamaliriza bali kutaka. I know. Ushengera. Soka kino chenkugamba omuntu atasobola ku supporting really cause enchamwe muri kera ne mwaukana. Following ne fan base ogenda kuboje kubye kutaka. Kubakati okuriatinga fan base ya kapo. Ate kubuwalo butonga bwe mulaba ne bwe mbalaba bawala batobo naba bela ku social media. Ezo relationship za mwe zigenda ku ending in tears. Nze nkuburi ate badde kugamba. There is a ending in tears. Nyanga waliwo possibility yokubera nga bakola ngoli omulenzi gwe badde kugamba. Ede yasoka. Oh no yanga mbusima nyenda kulaba mchala mchibuga tutanikoza nyambu nga abeyagala. Yes, and got one. Tichisola mulu manga ndiye. And got kan kubulire. Gwogamba kuzanyanga abeyagala. Echo chiri fine. Nze ndaba bache bakola abasinga. Ne bano bavayo ne mu kamera ne bogera nti tweyagala. One ruli. Bava yoni nga batukoze chitufu. Ne bava yoni mu interviews tetuwe ya gala. Tuko labu kozi. Tuko labu kozi. Katiyo mwurenzi na avala na agama na wanawengani tuko labu kozi mwano nuka musize dala mkwana. Na chifuri da dala official. Sebo na impuri yako ni ngambo nti agenda kuanjula. Neheze nga kabuzo kangekali yao kamundi mwala agenda kumuanjula angani. Hii, ngo mchala. Akola mwurimo chii. Ani. Mwurenzi. Gwanga celebrity chi. Leka leka lubino tama. Oinacho settinga. Leno tonjagaliza mirembe. Nzabwe mbanku anjula ndi munaye mikwano jange jimperekeddeko. Wano tulina munawali okuva ku Radio Simba. Kakala mbe answer. Ushigedde. Nganaye wali bwo munyanjulo gati CEO Calvin Kayanja. Wali munyumba. Munyumba yes. Kati kwe kuba twanjulo tuga tutya. Omuyimbi okuva ku TikTok. Oh, munakatebo kuba ku TikTok. Aza. Kondo yaga kamera ye. Kala ube watugambira mu bumbi byo butamalira bantu budde. Ndio mwemozo kuba ku TikTok. Dei mwalimu ji. Kuba bwe tutamuwa title. Abantu we bali wano nga bamanyidwa follow bajina nga tebayina title. Ndio. You get? Mustegera? Yes. Kati cho manya choli muchifu. Wow. Mustegera bulungi. Wow, Calvin. Kakuleke. Kaka chenja galo kubagamba. Nzo manya galo nyo kwa advising omuwala. Agezeko nyo kubera independent. Enze nani si mainti muna ya. Muna abana. Aja kuma manye chizimu cheni na Calvin. Nze radio jiyo mkolera. Si ya social media nyonti yeji control ye. Kati nze bisinga mitegedde kati kati ngangae kangende ku YouTube kole byange. Kati abamu wemba sinka ni de. Neze kati omuwala nze nali manyi omuwala nze nalaba ngo omuwala neze ngandozo ba oba ngamba bafana roema oba akola bichi nami uliranga bitebili awe bityo. Kati gwa ngamba mbate yali sita. Omuwala yes omuwala ali asobola creating a content. Segeza asobola mujamu ekintu ekyenja. Yes omuwala baba afunya abantu abatufu. Basobola ngomwiza mujamu ango ya comedy yani oba ya
Yeah, music. Osoro video vaccine. Osoro tula mu video. Ya tula video wa wano tiwana wa sentence tegele kutu. Aha, osoro tula. Nemu asigala mwecho choka na marketing lako mpola mpola. Na nada mwecho. Ante katindaba neku TikTok kwe nini omuntu mwogo la angu. Atayo gere konga mtu wana mpano wa mato nizia ni muwa mensho nize. Wali abagi na munga ambachi. Kwa ndaba babira mu video ichi. Problem mweri woi dacha echa video echo cha TikTok techina tandika kugasaba na Uganda anyway buli oma ina wayagalo tambuza mu bulamu bwe naye tuise obuyisi na yato ina lecho mpande chemba desimani echa chi baba echo yo muwala waba ngali wasolo mujja mu yateche nja bulu so mumutunulire nga mmo abatunulira sector zizo neno mulenzi ndoza na isolo mu konsango yenu. Well, nenzo mwenzi mwela ba mwenye future. Kuma isi sili mba sili Muganda we. Neyo mwala. Kwa zina mwela ako mwala nga zanya yekanga vita ambula. So mwenzi tu mwanyi de kumwala. Jaso mwala chenja galo mwela mba agezeko nyo kubela independent. Obula mwala vuto mwatachi nga nyo kubusiness. Nchaba sobolo kucha wanenga bulichimucho na wachizimbira kumusajja nawe. Obato chaina chotugambo, obato chaina content. So musajja bobo mwagala deri mukateni. Ngabu ola ba, baspaisi dayana boge ndo chalida na haba imbi abalala. Katidoni asi ya tawanga na ya alikumasanyala zegonu. Katidoni asi ya taye mukazi mukade, bebana kazi mfumbo wa mulema, nadukila ke Saudi Arabia, alieyo, na hebu alafunye ya kasajja aloza, nti asoboro kutu. Na ya funye umusajja. Katimukazi mzalo munana na awo cha tugamba nti olimulavu na umusajja. Tugamba nti, abaso kukuku mkumula mwabana baruwa. Owaye nzenzi jamu utaloza TikTok sina gavumwa bwana. Ati kali chengu bulira bwe. Bwe nawo chatisi watisi bwa mukazi munzalo munana ali ya ku TikTok ye wana no rusajja. Nawe no dawo bunwe na yetu tumugambe chi aba cha tugamba chi. Toina cho tugamba basajja baso kabaha kwata wa. So yo taina kwa advising amuntu ye nawo ku TikTok anyamaze. Adeyo tujja kumwevu zako ku nsonga eze chikuru. Olivu wabawo inana musuna okonye inama kula okolota kubaka tiboba labia kubizibu emye vikande amba mwewa likuwa tenga mutulama okuma jitu hata andikide kutuka wano mwewa nye mwewa lidedala katisabe katonda atusobozi situdemu kuna kuluo kubidi nenso nge indala jagala kubasiguli ya wano mbade ne atha yabade kamerianze kakala mde ansa kwa kutuwa nesi yangi Uganda atakumira mpira bankumiri.